Ebibiro lya isimba liri ku hekitaya z'3,000 nga lisangibwa mu disitulikiti y'e Kayunga. Omulimu gw'okuzimba ebibiro lino gwatandika nga 3 April 2015 nga gwabadde gulina okomekerezebwa omwezi oguwedde, wabula olw'ebizibu ng'enkayana z'ettaka kontulakita bamwongeddeyo emyezi emirala 7. Kati amasannyalaze aganaasooka okuva mu bibiro lino gasuubirwa mu December w'omwaka guno. Ebibiro lyennyini kumpi liwedde, bamaliriza amazzi wegana da ekizimbe omugenda okubeera ebyuma babitaddemu era ekimu kimaliddwa ddala okuzimbibwa. We are bringing this project to completion. We've gone through a lot of challenges and I'm really looking forward to the coming 3 months. Mu kiseera kino ebyuma ebikuba amazzi bibiri binaatera okuggibwako engalo ku ebyo ebina ebirina okuzimbibwa, nga kisuubirwa nti mu December w'omwaka guno binaaba bitandise okuba amazzi okukola amasannyalaze. Kati amasannyalaze bwe gajja geegatta ku gano ge tulina ne tweyongera okufuna amasannyalaze amangi. Bwe muba n'amasannyalaze amangi bingi nnyo ebisobola okukolebwa, aba industries nyingi zirinda amasannyalaze okutandika. Abamu amayumba main industry really industries zirinda amasannyalaze n'abantu bennyini okufuna amasannyalaze. So tulina essuubi nti amasannyalaze gajja kuba nga mangi era ng'abantu bagafuna. Omulimu gw'okuwugula amazzi okugenda mu bibiro lino nagwo gugenda maaso. Enkuba ezeetonnye ensangi zino wamu n'ekiddo bye bimu ku bikandaalirizza omulimu guno. Waya z'amasannyalaze okuva ku bibiro lino zaayungiddwa dda okutuuka ku ly'ejjinja, amasannyalaze gano gye gagenda okukunganyizibwa gabo n'eggwanga. Mu kiseera kino amazzi gatuuse mu mita 156 ku mita 157 ezeetaagibwa ebyuma ebikuba amazzi okuggyamu amasannyalaze okutandika ogwabyo. Tukitegeddeko nti wansi wa pulojekiti eno olutindo lwakuzimbibwa okugatta Kayunga ne Kamuli okwanguya ebyentambula nga mu kiseera kino bakozesa kidyeri. Ali Mivule, NTV ku ssaawa emu.